ebikolebwa tuzze tubiwagira okuzimba refinery obanasunsulira amafuta okuzimba enguudo okutwala amasannyalaze era tutaddemu sente nyingi nnyo nga Uganda mu kukola ebintu bino ekisaawe kiri ekibaala ekyennyonyi twakakisaasaanyizaako miliyoni za euro 309 amakubo gokka agakolebwa mu kitundu ekyo kati gasukka miliyoni ebitaano eza ddoola n'olwekyo bwe kiba kisoboka okutunda ku mafuta gano mu bwangu tukiwagira era olw'okuba tukiwagira twagala nnyo wabeereyo obwerufu mu kusima amafuta mu kugatunda ensonga lwaki tuwagira paalamenti ya Bulaaya European Union eyagambye nti waliwo ebitagenda bulungi waliwo okukosa obutonde bw'ensi waliwo okutyoboola eddembe ly'abantu ne wabaawo n'abantu obutabasasula ssente zaabwe ezijja mu ttaka lye babajjako ebyo tulowooza nti gavumenti ya M7 mu kifo ky'okusasula abantu nti bagende beekalakaase ku ofiisi ya ekibiina kya Bulaaya European Union n'okuwemmula abakozesa olulimi oluwemmula nga bavuma abazungu tulowooza nti baali badde buli nsonga gye batugambye nga tugamba nti eno yaggwa eno twagimala kyekye omuntu alina obuvunaanyizibwa kyakola naye si kweyambula nga bakugambye nti waliyo okutyoboola eddembe ly'abantu mu kitundu ky'amafuta ensonga zino European Union ze yaleese tuli muzigoberera nga FDC tuzikwasiza ekitongole kyaffe ekya research era bye tunaaba tugyeyo tujja kuba tubisharinga ne bannayuganda y'ensonga lwaki FDC ebadde yeetaba nnyo mu njogeraganya era y'ensonga lwaki aba Netherlands Institute for Democracy NIMD bwe baatuyita okwetabamu IPOD ng'etandika twagyetabamu ebyembi nawo mwami Museveni bamulozezzaako si mwangu alinga mugabe buli w'omugamba okufiira okuva mu bukulembeze alaba ndoza ng'agenda okufa ekiro alemedde mu bukulembeze n'atabasobozesa aba NIMD ekyabaleeta wano okutuukirizibwa kati nabo kugamba nti babitadde naye ng'omukisa gubadde weguli twagala nnyo be bazoogezaako obuvunaanyizibwa butuddidde nga ffe bannayuganda eitha okusobozesa Museveni okunnyuka mu mirembe oba naye okulindirira omulambo gw'entebe nga wabaddewo okukyuka mu bukulembeze nga kukyuse na lwakuyiwa mu musaayi ffe nga FDC tubadde tubeera mu IPOD ne tuvaayo naye ng'ebimu ku bitujjayo kwe kubeera nga Museveni IPOD agirabanga kibiina mwateekwa okuyitira okufuga ebibiina ebirala era kyovola meeting zabeeramu zibeera zakubabuuza mwagala ssente mmeka teziyogera ku nsonga enkulu yatandisawo IPOD ey'okuwaayo obukulembeze mirembe tetwagala kubeera mu IPOD mulabye ebimu ku bibala bya IPOD ebikulu mawo okwegatta ku Museveni akeneye yamusangayo yakwata dde ekisenge kye kati ennaku zino boogeraganya na jema tetumanyi oba obufumbe buyingira naye nga bali mu kwogeraganya nayo kale ne bwe twali badde twagala nnyo okwogeraganya gwe teebereza ng'ogenze mu meeting nga boogenda okwogera nabo Museveni mao akena kati ne jema batuleetedde okutandika okugitya nge nga mu muliyo mweka muyinza n'okujja nga balina emeeting endala ze baatudde ne bazimaliriza mwe ne babayita buyisi kujja kugamba nti IPOD esazeewo ekyo kyatukaluubiriza okuba nga tussa omukono ku ndagaano kukuzza obuggya obwa memba baffe mu IPOD naye bo bannaffe abo bwe babeera nga balaba nga IPOD eyaawe bokka nga bategeeregana y'amakulu tubasabira buwanguzi kubagwe teebereza Nobert Mao abadde naffe nga tugamba Museveni aweeyo obuyinza mu mirembe kati ate naye yamwegaseeko kati obuyinza tubusaba Museveni ne Mao luli tubadde naye nga tubusaba Museveni naye kati obuyinza tubusaba Museveni ne Mao bali nga batudde ku ntebe ne muweeyo obuyinza mu mirembe kati ate Mao agamba nti naye kyagenze okubanja nga ate naye ayingidde